Uganda, Byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kwa Uganda Byogere yonajyo sinzira kuba tengo tulaba webali nyo bali edala kubirizo subscribinga okusharinga commentinga sako no kunyisa mukutugwe towade babade balino kujja mu koto nako lwalero kumande twali polisi aliye tutegesiza nti betegese okuleta aba basibe muchi mu koti ngabagamba wetuba tubagala twagala kubafunira bail bentu je tubafunira mu koti kati kumande twajja era te babaleta kuba koti teyaliyo no omulamuzi teyaliyo ne ofisi ya DPP ya RSA yanaka resident centre na bote baliyo kati ku Tuesday twakomawo kintu kye kimu olunaku lwajo chewa we twaze wanonga koti era teriyo ne ofisi ya RSA nabo bali tebaze ne tufunako contact ngeri je tubatukiriramu katwe twaba kubira simu okumanya oba bana bagenda tandika dio kola akulira RSO wakira resident St. Anthony wawa natugamba ababade balinda stika kati natusubiza nti onakulwa lero agenda kujja ero nakulwa lero nakola ki najja aba police ne baleta fairo je bavunana mu bana abana ero nakulwa lero nange gwensoso okulaba fairo nga baba vunana mbu okuba simu satu kuliko laptop ne power bank kwigamba ngulabe ebintu byewunyisa nnyo nti si papa abantu abamanyi nti asobola kwenyigira kuba ebintu ebyo kati nga kyewunyisa nnyo kati weba submit the file owa RSA wakira omukyala nasoma ku file kibaita na peruzinga file wamazo gisoma ye nasanga nti bana bana basatu butida ne muwalawe ne driver was papa kubaita Julius teriyo evidence yona ibateka ku kintu chokuba oba echi connecting abano tibali benyigideko ku kintu chokola chi chokuba ku fairo omuwabuzi wa government ofisi ya RSO wakira ne kola mu minute ku fairo ntibana abana abano babate baba exonerating mu fairo ni baba jaunti teri kintu chona echiba connecting ne nobubi bano byalejinga however omukulu sipapa
nti batebereza nti bine bintu babba mu kifo ekitundu kye bayita enajera si papa bira najera buto naye wano wansi wano waliwo ekikube kyawula najera buto ne najera amanya ngera bide naye nga baneiba nga ono laba olugudo runo side eri ne side wano kataba police ba clusteringa simu ya sipapa nga bagamba olunaku olwo bali be bawa abantu baba abantu simu ya ti network ya sipapa kusimira ganti yali mu kifo ekyo kati wenalabye okufairo nafunyeko opportunity okwogera ne RSA ne mubuuza abano kye bagamba nti bwe baba mu kitundu omuntu yenna nga alina simu nga ali mu kitundu ekyo abeera yenyigidde mu bubbi ne mbagamba waliwo ekiraga nti kweyo network eraga nti sawa gye babba esimu yesipapa gye yali mu kitundu ekyo ate yabeera mu kitundu ekyo sawa meka kwegamba naye n'alaba nga ebintu birimu kwebuuza bingi oweva ye n'agamba na directing the police esokede ekole further investigation aine ebintu byayagala abademo babikole mu fairo bademo bagisubmitting olunaku lwenkya atalabe oba fairo eriko evidence ekisobola gisanctioninga tugende mu koti obana ye police mu college ya mute katolona kulwa lero wano wetuli wano fairo yavude mu office ya RSA nedda ku police nga police inosoko kuta bali abana basatu batambule ba college bagende waka nate wetukiride nga tugamba bali mu mutuwe olokuba woka tibaina musango aba police batugamba te fukuta abana basibe tuino soko okufuna directive kuva wa director wa account wa crime intelligence mkulu damulira yukira lulina bagamba nti abana abano kubakwata fairo yali najira nge omusango baguwabira najira naye omuntu awa mu directive yonna ye mkulu damulira wa crime intelligence nokulaba sipapa abasibe bano ngo bado yakala balaba aba police bakugamba to musibe huyo nawo mulaba wali naye so kugenda wa director wa crime intelligence akuwechi akuwe ya abantu wa odo kukirizo kumula olaba katembera wento wetambude tuchali wano tulinze kulaba bano basatu baba kola chi baba tane ate police tadewe embera ezili illegal kuba bali office ya RSA ye wabula police webe mazo kugamba teno fairo njisomye ko ndabye ko teri mu musango josolo oteka kubano bate bagende katowe unyerwa cha te police eremerwa abasibe negano bata batambule bagende waka why bwa tambude mutya okutuke ne okuve machinji okujana che cha sinzo basikirize okutambule si mubi echa tulese wano kwa muganda wa Feriko dela butida che cha tulese wano muganda wa police nebuzi watufunye ate tibamutuwa etumufuna amanya ndobo zienzela bongo kuva mu Lake City ne tuli bubi twagala kulaba ku muganda wafe simu bubi bananga abakulu muganda afitaina musango ya dinogwa na gumo tatanga muntu talianga ku kumuntu bamanya tabanga ko seja muyimbi abasinga mu mumanyi bana itusabye te tulagide mtu yambe simu bubi sina mukuba ko munye Nyinga nze njagala kumulaba konga ali bweru wano. Sina mula atego mulabako. Go mulabako wano. Era singo wa mulabye kusingira mulabako. Go yambade t-shirt ejudde ko ekiga mwiri naye. Kiraga ntinaze mu kima kuba tubade tumanyire lero tuvayo naye. Olwensonga jo twavudde wano ne batugambere lero bibinzo okuterera. Nga tumanyi tuddayo ne dogo afi kuba taina musango taina sha kwatu tetumanyi mu bubi so tubade tumanyi tugenda no mulenzi waffe che chibade chitulese wano brother muganda wanga amanya nze jaja kalicha era tele okukwasaganya omwana ono omuto butida gwe manyi titaina nsobi okulekanga muyimbi nzere kintambuza nzijide kubigere okuve wange okuve machindye nganzi jya nondolo mwana kuba tuzze bamutusuubiza emirundi egisinga tugenda mubawa naye buli wetujje bateeka we kibeera kakati ebintu byonna ebisinga tubikwasizza lawyer waffe yamanyi kye kigenda maso kuba ffe ebisinga tugezezzaako naye ate tulemereddwa naye katusabe nti obudde bwonna
tugenda mufuna ate simu bubi kuba omwana simu bubi simukozi wa bibi wabula musajja muyindi era neno kuluyo najolaba ya basajja ono gila fe musajja muyindi wa kitabo weba kubana ye kitabo ono DJ Trejo so fena tuli company tulambula ne record era so watabawo kitunyigiriza ate nange jajja wabana watabawo kinuma ate nga mumanyi simusobya naye olwokuba nti yafunamu obuzibu naye obuzibu obwo si bwa maanyi bujja kugwa Baganda kikyogamba gavumenti ku nsonga y'okusiba kwa butida Government just nsaba busabi omuyimbi waffe omuyimbi w'eggwanga rikodera butida si muzi wa misango era tusaba busabi ba gavumenti etuyambe mute ade akole emirimu gyalina okola de batusiba wakirabere mu studio emisango egiriwo egy'obubbi ndoza lawyer abyogeddeko ebisinga mubiwulidde so tusaba busabi gavumenti eto omuyimbi ne mama wa mutu banja tunda wetu ebaka kwa mama siba kusimu mumuulizaako so Bambi yenna yenna gwe kikwatako tusaba busabi tusibya osirwe rusose tulamulidde naku nganya nga tugambe encha paka leero tugambe ne muganda afono ntugga tugendeyo tulabe ekinaabeera ntukula ne lawyer kumacha natuwe suubi tuddayo ne muganda waffe era kye kituleese Kyenjogera kukwatibwa kwa muganda wange butida kinkosezza nnyo nga nze artist munne we tubadde tuyina ebirooto bye tuzimba kutandikira ddala ku luyimba kitabo nzikiriza nkuwandiikemu tikitabo nzikiriza nkuwandiikemu nze leero ka nkuwandiikemu nkusabye nkuteeka mugwe tobisuubi yo kakati ne siana vibe mwana kubanga chali wange buno budde saka tichuni ali watu tujikwasaganya na ye lawyer tuzizza mu amanyi ne lawyer twatu yino mufuna nengera wetu tubadde tutambula okuvira ddala enako ziwera ddala nga nya 5 ne kitumala mu buli nako esubye kukakana regulo nga tuddayo nga tuli mu struggle eyo kuddayo kubanga kafiyo bichi mu bimanyi namwe bitumala mu nyama government yabadde tubelera mu omuyimbi ono just ro kuba ndo okibanga kuyimba nyonga ja kimusiria mwacha kitumala mu ngafe aba artist abajjo obuzi mu Uganda egenda okuddawe yaka bichi tumala mu amanyi mwana government yabe ino tubelera mu Esebo sobode kokwagala kugenda ndabe ko ku muganda wange rikodera butida munda nenga abasajja wali munda era banyivu nnyo tibakukiriza kumusemberera kumulaba okitegira bakuba kugamba ugambi wuli n'omulingizaako ne mwogerako naye n'omutumira byonna n'omu oba n'omu wafande mmere ne bagimutwalirako nafuna kyali bakuba nsina sifunye kumukisogumulabako leero kumaaso mabega tubadde tumulabako nga tujja tumulabako nenga leero simukubyeko kumunye ate n'ekisooka munaye enkokola nyingi naye yakyogerako kyemulabyeko tali mu mbeera nungi sijja kulimba bawagizi baffe kuva mu lakesite sijja balimba mbu butida ali bulungi tosobola kubeera bulungi ng'oli mu kamera obeera era ali bubi banange baganda baffe n'abasista baffe n'abasenga baffe baani bamama baffe bonna munaye tusabe mwana waffe asobole kuvaayo eyo tutambuza bigere kuva makindye ku military barracks nga tutambuza kigere mpaka kira wanu wenyine ku division kino kiba twalidde sawa mmeka okutuuka wano twasimbudde sawa 3 za kumakya twatuuse wanu sawa 7 za misana okuva makindye paka wanu kira tuyise kireka main yenyini nyini paka wano anko nga tuli kukagereye kulwa ntambula nsibe ate tulina kunonyereza muganda waffe ate nga muyimbi w'eggwanga tetusobola kuva muganda waffe n'owokubira mami n'omubuuza naddala nzira bongo oyo mukulu waffe tasobola kutwejjako era ayogere ekyo tekiba kituufu bulungi nnyo n'amaanyi era mwagala nnyo era tugenda kazayo si mu bubi tugenda kuba tuddayo n'enkya oba baganya era tujja kudda
tetunalya namazi ga kunywa tetunafuna na yefe kulya si kye chikuru ekikuru kya kulaba ku muganda wa feba mute ade mu mirimo je ekye chikuru anko abantu betulina waneno be bola ba wano be bamuku kubana abakola ne record era butida tuli ku police station wanene yechira aje tuli akira division jogeza ko kwatengo lengere mabega ko wali wansi wetuli eranga atugeza ko kwatenga tula bubalera sibulo kwatenga avai na yakadde ndaba nkageza ko kwatenga kagenderera tuyinzo butamulaba onako olayo kubaya tenga tudai na inze nganze personal njogedde ko naye mundeyo no akubadenga badene subye irowoza anti asolo kwatenga avai lero naye akadenge je kagenderera tetunabategera kiddako ninga ine subi ate abadde musanyufu nyo kwatenga tulaba ko bambi atuongere kwatenga tumusabira atirere akayimba ku mfukuru wadde wakabadeka kasinzo ku miranga mukatani kalo musajja vibe ko mami sajira fu techetabo zikiriza nkuwandike mu nzelelo kan kuwandike mu kusabye nkuteka mugweto bisimula bambi to bisimula chitabo zikiriza nkuwandike mu kusabye nkuteka mugweto bisimula bambi to bisi oli chitabo oli wanja ulo kubate wasoma nabo baba mu Yesu baba ulire nyonyi balita sabo mwana chali wa fe mwana wa mliaka wani bumbashi bumbashi soko je katono abatulaba ono bamita bumbashi muogezi wa kule mukama amanya ni dobozi bumbashi tuli wano chira wabulanga ensonga omuganda agambe kisigule nyana chiva mu kibere era nagena maso okutegeza nti serwaji okwota lukiza nyini mwe ntannama mukasera kanuke nyini tulaba nti ensonga za sipapa ne bana basajja ati zirimu ensonga za kasimbi abantu ombagala kasimbi naye ate bayita wisi webati so bandi bade babera direct ne tulaba obanga ensonga yabwe kwatibwa kwabulanga butida ne Julius njogeddeko nabo era bo bagenda kubanga mbalabye nako mbalabye yeko era bagenda kubanga batibwa bagenda kubanga batibwa wamu ne girlfriend wa butida wabulanga kitegeeza government nti balekera okubeera ate bayuza okitegeera ensonga zino zirimu akasimbi kalatewe mukotogera omwana omuto esawa zino si kirungi si papa ye muntu aluka dirwe liko sente ate kati ne mudda mukubanga mumukotogera bwabanga esawa zino toyina musango gumuvunana wacho obo mukwata si papa mukasera kano tubade tusaba ate we watalika kwa kulizo kona ensonga ezo kyemmanyi bamusiba konsibe kuba basooka kwagala mu settinga bya Brian White kwegamba bamujwe bamutekeka abawala nti abadde abakozesa ensonga ne tuzigwamu ebyo ne tubigwamu so ne bigwa buteke ensonga y'okubiri yali ya mundu nabyo ne bigenda buteke kati tewali musango guli awo gwa maanyi si papa gwe kyoyina okumanya agenda kuva mu kkomera kubanga ekisinga omwerekereza esawa zino be baana bano kuba tebalina musango be baana bano kuba butidde omulaba talina musango Julius talina musango kati si papa kyekisinga okumweraliikiriza nti bano tebalina musango ate naye kennyini ajja kubanga babawudde oli ali eri gwe kyoyina okumanya nti munywevu wali munywevu era nga ensonga y'abantu gyasinze okweraliki kyemmanyi gyasinga okwerali naye nga bano bagenda kuvaayo butida ne Julius mbude bana mama bali mwena mwena tuyanza tuyanze ge mwe bali nyomwe bali ddala olugendo tetubadde lwangu nayenga mundu omubadde bakutegera bunyi bakaba basajja banyuma kyuni yatuuka buli wamu kyuni teinawe taatu kyuni yatuuka buli wamu mani mu ali mu like bagamba mu disadvantages mubera mu advantage ngati mbade simanyi nti ne mukomera bakabasa ndi bakabasa je banyuma yatuka naye nge byo bichali yao mami njako bazabuli muntu abadde okwa recordera butida
neyanza neyanze geba mimwebale buli abadde oyina ina mwebale mwe bagamba nti ebiseera bisinga obuyambi bwa Katonda butera okulwawo naye ekirungi ate ekisinga okuba ekirungi nti bumala ne bukolaki ne butuuka butida abaddeyo mu kkomera baamusiba nga talina musango n'abalala baamusiba nabo bonna mazima gani tekuli alina musango naye kino kituwadde ekyokuyiga nti ne Bayibuli egamba Katonda yagamba tosalanga omusango nga tannakolaki tannagusala kati nze butida kimpadde ekyokuyiga era wabeerawo n'embeera egamba nti enkuba eryokaŋŋana etonnya n'olyoka olaba emitima gy'abantu webadde mukomera ndaba emitima gy'abantu nga butida njize bingi njize n'okuyiga nti njize ensonga lwaki Katonda yagamba nti tosalanga omusango nga tannagusala wansonga omuntu ffe ng'abaana b'abantu tuba tetulina kye tumanyi kuba singa abaana b'abantu tubadde tulina kye tumanyi abatukwata tusiba nga tetulina musanga mazima gali nti tebanditukutte naye Katonda amaanyi nti butida n'abalala bamukuba bamukwata nabo bateereddwa leero ku police bond era nga ndi mugumu nti ne Big Boss the number one city tycoon si papa anytime agenda kuba ateebwa kuba talina musango sigenda kwogera bingi ne Bambi ngenda kwebaza buli omu Bambi abaddewo neyanza neyanzege banamawulire mwenamwenamwena abaana babadde ku Facebook ne ku bitimba ebyenjawulo nga mugamba free butida free papa Bambi tweyanza tweyanzege meyanza Bambi mwebale kakalaamu mwebale n'abalala bonna mwenamwena mwebale ebyaddala amazima amatufu kakala musijja kulimba essaawa zino siri mu mbeera ezoogerako ebintu kuba mutufuna akafuluma mukomera naye munaaba munfunye mu time nga nzikakkanyeemu njasobola obannyonnyola ebikwataganako ezo ensonga kuba essaawa zino kyalina ne stress ya number one city tycoon wange nti ab'enkokola bakyamulemezaamu embeera ebadde etya mu kkomera abantu bakuyisizza batya ng'omuyimbi bakuzira ng'omuyimbi bakuzira ng'omuntu wa bulijjo abayaye bwewasangamu mukomera mubeeramu abayaye naye ate muna ebiseera ebisinga abayaye si be baba basinga obungi mbeeramu abantu abatalina misango be baba basinga obungi njize nti abantu abatalina misango bangi basibwa naye nga ate tebalina misango kuba mbadde omu ku bo era nga mwana n'ebigambo siina bingi baganda bange mbadde nsaba nsooke mmala okuwummulamuko like buli agala intavyu enayenayenayenayena ajja kujja Bambi tukolemu si mu bubi nja byogerako byonnabyonna ebyokkomera ne kati essaawa zino bankata siri mu mbeera kyafiiringa mbeera yabweru kuba gye mbadde mbadde siraba kasana abasajja batukwata sina poliisi nali sibalaba nga nako mu bulamu naye kirungi nti oba osanga nalo libadde essomo nga libadde lyasigalira emabega nga mbadde nnina nalyo ddirabako kuba tosobola kweyita number one ghetto youth icon Kampala nga tosibwangako mu kkomera obeera olimba kati oyinza otya okweyita number one ghetto youth icon Kampala nga tebakusibangako mu kkomera ebadde disadvantage nene naye ate era siti mubaddemu na advantages nyingi zengenda okuba nga mbagamba maasawo naye nga neyanza bafaani bange bonnabonna buli mwana abaddewo ku lwa butida n'owanika bendera n'ogamba nti free butida munsabe nenze omutima gwange tegunnaterera nga number one city tycoon tebannamuta Bambi bebe ebigambo byange budde neyanza neyanzeege buli omu Bambi. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.